Eddoboozi nga nze singa mbasaaliza na byange. Muli mutya abaana bange ab'obuwala wamu n'abaana ab'obulenzi? Sijja kwerabira bataata bamaama mwasuubire nti mwenna muli bulungi. Kano akalowoozo ka leero ke ndeese kakukwatako naddala ggwe maama oba taata. Omuntu yenna ng'oyina omwana ali wa P7 siniya wano okudda waggulu naddala nga mwana wa buwala n'aw'obulenzi. Jangu tuyige olwaleero engeri gye tusobola okuba nga tutangira abaana baffe oba obbakuuma okubafuula oba mikwano gyaffe. Sijja genda nnyo kuba sinabitegeera nnyo kuba nti nnyina omwana owa sayizi eyo, naye tulina omuntu omu gwe tukyazizza mu situdiyo yaffe, omukulu Mwami Mawa, amanyikiddwa omusajja ow'obuvunaanyizibwa ow'ekitiibwa, bangi mumumanyi. Aze olwaleero ababuulire engeri gye basobola okuba nga bakwatamu omwana ow'obuwala oba omwana ow'obulenzi. Mukulu Mawa, badde nsaba obuuze ku bantu basinga mbasaaliza ne byange. Mbalamusiza nnyo mwenna ababeera ku mukutu gwa Singa Mbasaaliza, era ne mbakubiriza nti mweyongere okubeerako kasamba nga byabaweereza mu byagala, mweyongere okubeerako abe nga abatuusaako ebyo byennyini mwagala okuwulira. Ate namwe abatabyagala era musobola okubeerako oluvannyuma musobola ate obitegeera. Manyi tuweereza abantu olumu nga tamanyi Singa Basaaliza akola ki. Oli n'agamba nti oluusi byayogera teyandyagadde dduuya, naye ate oluusi nga bw'obiwuliriza ofunamu ekyokuyiga. Kuba buli muntu mu nsi muno tewali okuyiga tekuggwaayo. So mbagamba nti mweyongere okubeerako ate era mweyongere okuyiga amanya nga bulijjo bampise Mawa Haruna. Gwe mumanyi obulungi nti ntera okubeera ku pulogulaamu zino olumu ne tubeerako ne bye tutambuza okubanga tutambuza ebintu byonna nga birina okutambula. Mukulu Mawa, waliwo ekintu ekiri mu kumbo by'omutwe. Abaana baffe ab'obuwala n'ab'obulenzi baakomyewo naddala okutandika mu P7 siniya wano okudda waggulu. Abaana basusse, balina amabeere gakuza, abaana basudde emibiri nga mu butuufu omwana oyo akuteeka ku bunkenke. Omuzadde ali eyo akeera mu owino mu katale oba akeera Nakasero oba akeera buli wamu n'agenda akyape, gyandisobodde kuuma atya omwana oyo? Kuba mbalaba abaana basusse okutaayaaya. Ebiseera ebisinga mulama gw'olese mulungi. N'ebiseera ebisinga omwana yenna kisinziira mwana wani. Mwana omukuziza otyo? Omwana omukuza nga wakutambula era ajja kutambula. Naye omwana bw'omukuza nga si bantu bakwenjera era tajja kwenjera. Si baana bokka abali mu masomero naye n'abaana abali ku byalo, baana basanga nga si budde oluusi ng'avudde ku ssomero waliwo ababeera muga nga si ba kisulo nga badde. Naye omwana ng'abeera akola ki? Ataayaaya. Ebiseera ebisinga abaana kye tubayigiriza kye baba. Omwana bw'olaba ng'atambudde mu bintu ebitaliimu makulu gwe n'otamufaako, era kizagana bw'anaakomawo mu holide ajja kola ki? Ajja kutambula. N'omwana bw'omukuza ng'omugamba nti olina kugenda ku dduuka, olina kutambula lwa nsonga, era ajja kutambula ng'atambula lwa nsonga. Mwami Mawa, abazadde bano batidde nnyo abaana baabwe. Abaana balina eddembe lyabwe nti omwana omuzadde agenda ne ku ssomero n'afuna n'obudde n'agamba omusomesa nti nze omwana owange takubwako, gw'osuubira nti ewaka omwana oyo agenda kubwako. Omwana omu kuba si ekikulu. Era omuntu agamba omwana nti takubwako aba mutuufu. Omwana omu kuba si ekikulu. Naye ekikulu omwana mubuulira n'ategeera ky'omubuulidde. Omuggo guyinza okuba nga gugonjola naye si gwe mukulu nnyo. Kiringa bonoobya n'omukazi ewaka ng'omukuba. Si kyekikulu, naye tuula omubuulirire omugambe kino nakino nakino si kirungi, kino kivaamu kino nakino. Poza ate era n'abazadde bayige okuwa ku baana baabwe ku ssente. Omwana bw'omukwatayo 1,000 n'ogumuwa oba 1,500, bw'omusanga nga bajja kuba ayagala kasooda ajja kukanywa, naye bw'onooba tomuwadde ezo 2,000 kubeera nazo, bw'anaasanga ali omuvubuka ayagala omugulira capati, kkiriza gaana ajja genda olwa capati. Mbadde mmanyi nti omwana w'ayagala capati ajja n'agamba mami nti neetaaga capati oba ayagala soda, soda abeera mu firiji asobola okugula. No, omwana ayinza obutaba, waliwo abazadde nga talina firiji. Nga bw'ogambye ng'ali mu owino naye nga talina firiji, naye ng'asobola okulekerayo omwana we 15, 12 genda. Si buli muntu gye alina firiji, lwakuba nti munnaye mwemuyinza oba mulimu bagagga, naye waliwo omuzadde nga talina firiji. Nga sukaali kubanga firiji ya bukadde 2
ate soda wa sinjiro kumi ngomwana omwaye ngumye biliyeze satu na abiranga choyagala akigula bagwe mulembe guno obosobola kubanga omwana atisiti nalimo okwegomba ennyo jirajo vola abazadde kati nako zino basingo maza osanga omuwala ngatuteko omwana wokuuga namutwala okirai maxi namugwayo ku chips nze mbala banyunga atuteko omwana we out goroza kibaki abayagala omwana wa musanyuse aye wale bali abagenda musanga ba bano ba Bosco amugambe genda ko wali ogwire ku soda amutwale olwebigambe ebyo so nze nozandi abazadde tuyigirize abaana baffe ebifo ebimu batambuzaako n'agenda ku KFC n'abaako kyalya n'atakirabanga ekipya kati ate wano waliwo abazadde ababeera nga bali mu butale oba bagenze ku mirimu gyabwe okolowa muzaako edi ez'enjawulo omuzadde n'abeera gy'abeera ne wakuŋŋaanira abavubuka ewaka n'osanga amaka agamu nga waliwo abavubuka abazanya ludo oba abazanya matatu oba abaana banne baasoma nabo ate nga ba bulenzi nga te waka waliwo abaana abavubuka nga bawala omuzadde oyo yanditangidde atya omwana oyo kubanga ekifo ekyo kisangiddwa nga kyebazanyira mu ludo oba ekintu kyo n'ekinyoro kandi kakati omwana bwemuyigiriza okugenda ku mweso kirizagaana n'ekisinza n'abazannya omweso kubanga omuntu asobola okubeera ng'abaana bali awo bato bali ku ludo nga bw'ogambye nti abaana baba bato naye ng'amabeere gasunye naye nga bali bavunaanyizibwa ng'alaba omwana omuto wadde amulaba ng'azannya omweso wadde nga bali awo nga tasobola muyingizamu ebyo bikolwa bya sitaani kubanga buli muntu muzadde naawe omwana wo ayinza okuba owange n'omwana wange asobola okubeera owuwo so nze nsuubira nti omwana okubeera nga ali wantu nga society bazanyirawo omweso bakola ki ekyo tekimufuula kuŋŋoonoona wabula nze ndowooza buli omu abeere wavunaanyizibwa eri omwana kasaba ng'olaba nti omwana oyo tannatuuka mu kikolwa kyoyagala mutunuzaamu weeteeke mu mbeera nti singa abeera ki wuwo nze ndowooza buli muzadde abeere muzadde ku mwana wadde si wuwe oba omusanze ku kyalo oba omusanze wa kubanga era nga bw'oyogedde emizigo gibeerawo ne gikuŋŋaanya abaana swati si muntu nti yeesobola baana ne bakuŋŋaanira awamu naye abaana abo mubayigiriza ki abaana okukuŋŋaanira awamu tekitegeeza nti balina genda mu bikolwa bya sitaani basobola okukuŋŋaanira awamu naye nga bazannya mizannyo gyabwe miki mirala abaana ndowooza ekisinga okukola kwe kubabuulirira n'okutegeera embeera gye balina okutambuliramu kubanga nze lwaki njogera nze nina muwala wange ne muwala wange agenda ku dduuka alina ensonga so nga ate nze nkiwaka ssaawa mukaaga omumanyi nzirayo munaana naye agenda ewaka ngaayimini agenda ku dduuka ng'alina ensonga afuluma alina ensonga kubanga mubekinga kiwa ti mu mbeera yange buli kimu kibeerawo ewaka naye buli lw'obeera nga omwana oli wano tebamulekedde sukaali tebalesewo kyakulya kirizagaana era ajja kgenda akinoonya waki awalala siduula buduuzi naye nga ndowooza nti abazadde twandibadde tufaayo abaana okubawa ebyo byebyetaaga ebibatwala mu bikolwa ebya sitaani olaba abeera muntu mukulu nga ggwe naye nga tebakulekedde emmere waka n'otaayaaya so nze nsuubira nti tuyige bwe tuyinza okukwata abaana naye ng'omuzadde buvunaanyizibwa bwo okumanya kubanga omulembe guno gwa njawulo tulowooza nti omwana ojja beera awo ayagala okulya kakipusi tokamuwa owooza nze siina ssente kiza gaana ajja kunoonya asobola okukamugeyayo kuba n'abavubuka mwe bali omu abalimbalimba abaana kubanga nze olunaku lw'ejjo nabaddeko mu kifo ekimu wenabadde ntudde nindabako abaana ab'obuwala abayitawo omwana oyo ne mulaba emirundi ng'esatu ng'akyusa engoye ne mbuuza abazadde be we bali okubanga ayitawo wakkirira waayambuka n'akyusa engoye n'agenda olowooza ensobi teva ku bamaama ne bataata abo abatambula ekiro ne bagenda ne banywa emyenge ne beerabira nti ewaka waliyo abaana ab'okukuuma oba okutangira ensobi naawe nnyini kati ate ogirina kubanga omwana bw'abanga omaze omuzaala abeera mwana wa ggwanga naawe akwatako era omwana oyo oluvannyuma lw'okumulaba emirundi ng'ebiri esatu wandibadde ggwe omuyita n'omugamba mwana ggwe jangu nkulabye oba wano odda wali bakuzaala wa oli mwana waani kintu ky'okola si kiki si kituufu okitegedde ggwe wennyini kyadde kikkakatako kubanga wadde oli muto naye ate toli muto oli mu myaka egyebuulirira omwana oyo wandimusanze ffe tulina okutaasa abaana
Nido mwana oyo waayitibwa abaana abo baddamu bubi. Ne bwabazzeemu bubi, bw'omwana osoma mubuuzo obeera wa nti mbeera wa gundi. Kubanga oyinza obanga ne bazadde be nga bw'ogambye nga baabadde ku mirimu. Nga tebamanyi na kumanya nti omwana oyo ali mu kukyusa ki? Ali mu kukyusa ngoye. Naye nga gwamulabye ku kitundu ku kyalo ng'olaba omwana ali mu bikolwa ebitasaanidde mu myaka gye. Kikukakatako. Naddala kati nga mwate abaana abakazi pakati gw'oli mukazi ate nze bwe mpita omwana omuwala ne mugamba asooko gye ayinza obutajja gye ndi. Kuba oli musajja. Kuba ndi musajja ng'alowooza oba ngenda mugamba birala. Naye gwe bw'omuyira n'omugamba asooko gye gwani obeera wa? Oba ayinza oba nga tasobodde kale kujja ng'akoze empisa embi abaana bakuza bubi naye osobolera obuwuliriza n'ogamba naye omwana oyo waani. N'obuuliriza waabeera n'ogamba omwana ono simanyi ani maama we naye namulabye jjo ng'akola bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Mujja kuyamba eggwanga okuba nga abaana bakula mu mitima emirungi. Tuleme kubagamba kati olaba nga kino ky'okola kirungi nnyo kitegeeza nti olumirirwa. Y'ensonga lwaki otaddewo pulogulaamu eno n'ompita abantu basobole okuba nga bafaayo eri abaana ki? Naye tetukoma bukomi wano. Era gw'ojalaba ng'ofuuse ekyamaanyi bagambe nti singaani? Singa mbasaaliza. Wadde abasaaliza naye ate mukambwemu mu bintu ebirala. Okitegedde? Kubanga singa olina n'obuvunaanyizibwa obulaba omuzadde nga atuma omwana ku dduuka ekiro n'omugamba lwaki omwana omutuma ku dduuka ekiro. Bw'akugamba nti si ggwe omuzaala oyo omwana wange gw'olina okulemerako era osobola n'okugenda ku poliisi n'ogamba nti omuntu ono wadde mukulu wadde yazaala omwana naye empisa gyamuyisaamu si yenki? Si yentuufu. Ojalaba nga singa mbasaaliza nga tokomye ku kubasaaliza bokka naye ng'okoze nange nno munnange osaaliza naye lwakuba ndowooza amaanyi matono ososolamu n'ogamba oyo mawa tasoolagula tasaanidde naye ng'ekintu ekyo si kirungi. Si kirungi naye nga naawe ate ekintu kino kikole kijja kukola. Bantu babeere mu makindi okwo nga bagamba oyo omuwala n'omulabira awo naye si wa muzannyo. Omusanga ojalabanga n'abakuli nga batya n'okuyita w'oli kubanga bamanyi oli mukambwemu ku mwana aba emyaka egitenneetuuka. Bannange nze ndi mukambwe nnyo ku baana nze mpulira nga sikyagala naye nandyagadde obuwulirire ku bakyala bano kubanga nze ensobi nze ngamba ebiseera ebisinga eva ku bamaama ne taata. Omwana teyeetaagisa kambuwalira just ngamba omwana yeetaaga kuba mukwano gwe. Waliwo engoye abaana ze bambala oba bamaama ze bambala nga bali mu baana baabwe. Mu butuufu ng'olabira ddala ffenna twagala obugoye nze njagala nnyo obugoye obumpi obaama njagala empale. Naye we mmanya nti luwummula omwana wange ali waka kuba nze omwana wange asomera mu kisulo mwana wange. Singa omwana wange akomawo ennyambala yange eba eyina okukyuka. Mu butuufu bamaama bo babi abamu naddala ab'omulembe guno. Otunuulira omwana maama ng'ayambadde mini maama ebiseera ebisinga ye yandibadde ekyokulabirako eri omwana naddala ffe nga bataata tetunajja naye ebiseera bino osanga nga ffe bataata ate twegasse nga tukoze ebintu byonna nga ffe bamaama ffe bataata n'osanga omuntu nga ye maama ate ye taata. Naye nze ndowooza nti bamaama mutuyambe abaana mube nga temubayingiza mu ngoye ezo ze mulaba nti mumanyi maama agenda n'abeera ng'alina figa kanalowooza nti okubeera ne figa ye ate alina kwambala buki ne ne bw'obeera mu biwanvu figa bagiraba kika kyayina ne bw'oyambala empale zo ezo n'ozibala era maama waba akwetaaga era ajja kuwetaaga naye bamaama ekiseera ekisinga balowooza nti bw'oyolesa ate munne buli lw'oyolesa olumu mulimu abenyiwa n'agamba ati kati ono byonna binaatadde busoosi mbyagazaaki naye neeroza nti nze bamaama olwa mubanga mwagala abaana bammwe tebeeza omwana oyo yakuluma ng'omuzaala ebudde obwo obw'emyawo by'emyozi omwenda gy'omala ng'olina olubuto olimwa n'omwana kati ate omaze omuteeka ku nsi ate omwonoone oba ennyambala kubanga ensi eno gye tulimu oluusi okwambala tekyandibadde kibi naye abantu buli walaba omuntu ng'ayambadde engoye n'alaba ku bisambi n'alaba amabeere gatambira bweru osikiriziza n'ono atandize kukugamba n'agamba ono ndaba akoze bw'ati alabika yeemulisa n'atandika okugamba ebigambo so nendowooza abazadde
naddala bamaama abaana bemuwa engoye olwokubaga oyambadde mini si kirungi mwana kumwambaza ate naye mini oyinza obanga ggwe oli muyaaye yaaye musobwedifeninga ng'ate ye omwana tasobola kukola ki so nze ndowooza nti abazadde mbuulirire abaana okwambala engoye oluusi si kye kyandibadde ekikulu naye olw'embeera gye tutambuliramu abaana tembayigiriza kwambala ngoye nze ngamba mufuneyo akadde nga bataata nandyegombye bataata bataata abali eyo ng'okyayina obudde n'otulako n'abaana bo funayo akadde mu wiiki ng'omwana avudde ku ssomero otuuleko naye omunyumize akubuli ebyayitamu ng'ali ku ssomero akubuli ebyayitamu ng'ali waka akunyumize engeri yonna engeri gy'asobola okuba ng'alina emikwano gye kubanga bamaama bano ebiseera ebisinga bagenda ne badda ku mizigo kati twogere ku bakyala abali ku mizigo oba bayina abapangisa bagenda ne badda n'abantu baabwe abakyala bannaabwe ne banyumya emboozi banyumya mboozi yagenda mu butale kugula busuuka kukola bintu byanjawulo neyerabira nti alina obudde bw'alina okudisikasinga ku mwana we okumufaako ng'omwana kati taata senga ofunayo nnaku omwana oyo n'omufuula mukwano gwo kubanga nze mmanyi nti mu bulamu bw'ensi eno abaana bano abawala baagala nnyo bataata baabwe abaana bo baagala nnyo bataata baabwe naye ebiseera ebisinga waliwo mukazi musajja nyo tosobola kugamba mwana nga maama we yandibadde akola ki abimugamba ng'oluusi bw'obimugamba obanga oba muwe mudde obanga waliwo ebigambo waliwo ebintu nga sigwe oyina obigamba omwana nga byo bya maama kubanga taata ndowooza obuvunaanyizibwa bwe bwe buli bweggambye okuteerawo omwana ebyetaago mwana n'amanya yeetaaga kino yeetaaga akagoye akalungi n'okawaayo n'okamugulira naye waliwo ensonga oluusi nga zeetaagisa maama yaba azibuulira ki yaba azibuulira omwana naddala omuwala naye olw'okuba nti omulembe gukyuse omuzadde era osobola okubaako bw'obuulira omwana w'omuwala mu ngeri ey'ekikugu n'ategeera ki ky'okola ki ky'omugamba naye nga kyoyogedde kituufu abantu bandifunyeyo akadde nebatuulako n'abaana baabwe naye ebizibu ebiri mu uganda bingi ti ombeera gwe nakulimbalimba nenkuzaalamu omwana kugamba otunira ne taata ng'ate naye tasaana kuba taata katagwanidde n'otunira taata n'omugamba gwe ddi ddala bataata kyobolaa gyegyega nti bamaama baafuuka ng'abamu kati bambi be bamaama be bataata be banoonya esbasingo maaza bangi naye nga kibaleetedde okuba basingo mumaaza basajja abo kubalimbalimba tubalimba nnyo kacayina tubalimba nnyo ate nammwe mukyamuka mu myezi esatu n'okyamuka ne weewuuba n'omulenzi atunda mmotoka nkya n'omusanga mu birala nze mbalaba nnyo neŋamba kati naye nga talina gyagenda kutwala anti fe abakyala oba tulinga kimuli nti buli aleeta amazzi n'afukirira ekimuli ekyo kigenda kukimuka netwerabira nti enkyasengaalmulina obwegendereza kika kyayina akati tulina okubabegendeeaaba kacayina wange ba kacayina kacayina nani banimba banimbye bamenya omutima kati oba oli awo olina nogamba naye bannange ega n'osaasira n'osanga omuntu muhoteri n'ogamba obankubire kacayina essimu okitegeera naye ng'olaba bambi ng'ate avulubana namulala ng'ate avulubana namulala kyokka nga nze nfaayo okumuwalaavu yonna emala embeera eyo banna bwe bibeera naye nga kacayina tulina okukula tulina okukula tetulina okukula.